Nkomyewo ne paati eyookusatu. Luli twaleka nga taata amaze okutunda ennyumba ye ewaka olwo nga maama amaze okufa oluvannyuma lw'ennaku 3 taata olwaddayo ye ng'atandika kunoonya bantu abagula ennyumba. Kati twali tuli awo ne batuyita abaneyiba ne batukubira essimu ne bagamba bannaye mukyate muli awo mwalibadde mukomawo kubanga tulabawo abantu ab'enjawulo abali mu kulambula ennyumba taata ama ayagala kutunda. Kati ne tugenda era ffe maama twamuyoolera masanja ennaku 2, ennaku 2 ze twayoolera maama masanja ne tukwata ekkubo ne tugenda e Kampala awo Entebbe ekitundu bakiyita Kawuku. Kawuku Kakindu. Kati munnange bwe twagenda ng'omusajja ali serious ali mu kutundawo naye eyo ensobi ngiteeka ku maama. Maama yagaana okunneesiga olw'okuba kale twalimu n'obuntuntu nga bw'ogamba nti omuzadde waliwo omuzadde abeerawo nga takolagana na baana be. Kati ate ekirala ono ye omulenzi muto wange yali akulidde nnyo ku maama kwegamba okuva mu buto bwe bwonna yabeeranga ne maama ate nze nakulira wa? Nakulira mu kyalo. Kati nga maama yeesiga nnyo muto wange okusinga nze. Kati lwali lumu nali ndi wabweru yampita kuba nali nina we nkola nga nkola obwawusigaalo n'antumira omuntu ne nzija n'ampa engoye ne nzooza kubanga yali si ye mulwadde awo kiri awo kale atiisa eh ne ŋŋenda ne njoza engoye nali mmuzooza mabega w'eddirisa ly'ekisenge kye kati n'ayita akaana ka mukulu wange n'akayita ne kagenda mu kisenge n'abaako bye yakawa naye nze nawulira ng'amuyita naye saamanya kiki kye yali amuwa okiwulira. Nze ne njoza engoye maama n'afuluma waliwo awo omusajja eyali ateranga okumuvuga n'amutwala. Kati bwe yali agenda ne mugamba maama nzije naawe n'aŋŋamba aa ggwe sigala bwe nnaaba nkwagala nja kukubira essimu ojje ne mugamba kaale. Kati n'akwata ekkubo n'agenda ne taata yaliwo ne bagenda ne taata. Kati waayitawo essaawa nga 3 n'akuba essimu n'aweereza oyo owa boodabooda n'ajja n'annona n'atwala mu ddwaliro bw'etyo ne mbeerayo ne maama. Naye oluvannyuma lw'ennaku nga 2 nga tuli mu ddwaliro muto wange yajja okulaba maama. Maama n'amubuuza ebintu bye nalekedde omwana yabikuwadde? N'amugamba ye maama yabimpadde. N'amubuuza wabiterese bulungi? Ne mugamba n'amugamba aa nabikudde pillow ne mbiteeka wansi wa pillow naye ekisenge ndese nkiggadde. N'amugamba oli musiru bw'oba oli mugezi genda obiggyewo obitereke bw'oba oli musiru gw'omanyi. Maama bw'atyo n'akyuka n'atunula ku kidongo naye nze nga nze naliwo awo nga mubuuza naye saamanya biki by'amuwa kumbe yali amulekedde endagaano z'awaka.